Ssegirinya abadde akola emirimu gye tatuukangako na Masaka musajja wattu. Naye essaawa zino mwami Museveni mu kutya kwe baliko n'embeera eriwo kyova olaba baagadde Ssegirinya bamusuze mu kaduukulu. Naye bino byonna weebiri twagala obategeeza nti waliwo abaasasuddwa ssente abavubuka abagenda okuvaayo balumirize ababaka ba parliament abagenda okuwaayo abaana baffe aba NUP bakwatibwe. Basuubira okukwata abakulembeze ba NUP mu region ya Buganda region. Mu region ya Buganda era ekyo twakiguddemu gavumenti ya mwami Museveni baagala okulaba nga bakwata ba agents baffe abakulembeze baffe babateeke mu bigundi ebyo. Mwalabye emityana byagenzeeyo ba planning obiteeka ku nalebo zaake ba planning obiteeka ku bakulembeze ab'enjawulo ne tubagamba ebyo byonna tebina kye bigenda kukola. Essaawa zino bannayuganda baalonda Robert Kyagulanyi Ssentamu nga omukulembeze waabwe era kino tetugenda kuzikiza. Honorable Ssegirinya onako lwenkya agenda kuteekebwa mu kkooti ne honorable Allan Ssewanyana. Naye bannayuganda bino byonna mwami Museveni byakola yabikola akola dda azaabikola tewali kipya era njagala mubeere alert bino bideme kuba malamu maanyi yonna gye muli. Bano abasajja bakkirize bagaane nti bannayuganda baabakoowa bannayuganda baalonda bye baagala nti Ssegirinya ne bw'onaamuteekako ebitayimbwa bw'onaamuteekako buli kimu tekina kye kigasa ne bw'onaamuteekako ebijambiya tekina kye kigasa. Mwagala okwonoona erinnya lya NUP eri abakulembeze baffe naye kye muliko musaaga tetujja kuzikiza era tujja kusigala tubanja tikyaffe Fred Kajubi Rumbuya era Rumbuye tulina okumubanja ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze yalondewa tulina okumubanja baleme bajja kumulamwa. Ebijambi ebiri mu Greater Masaka tubuusa mwami Museveni ne gavumenti ye tulabye abajaasi tulabye abasirikale nga beetolodde Masaka yonna. Lwaki tebagenda mu byalo ne bakuuma abantu? Lwaki tebagenda mu byalo ne banoonya abatta abantu instead of okubiteeka ku Ssegirinya okubiteeka ku bakulembeze baffe? Namwe abavubuka bebawadde ssente timugenda kujja mulumirize abakulembeze ba NUP ensi egenda bakyawa ensi egenda bakyawa lino eggwanga lye tuli mu Uganda ligenda baswaza kubanga kyemukola kya buwuta tekina kye kigenda tutwala maaso leta gundi eyo. Baganda bange ngeze ku nsonga ya mukwano gwange Fred Kajubi Rumbuye alias Chemical Ali sharing a video. Bakadde bange njagala tusoke tuwulirize message eno then mbabulire Fred Kajobe kiki ekigenda maaso. Uliriza uliriza odino nkulamusiza nnyo essaawa ziri mukaaga n'ekitundu ezekiro ennaku z'omwezi ziri ttaano tuyingidde olunaku lwa Sunday mwezi gwa mukama waffe gwa Septemba mwaka gwa 2021. Olwaleero nno nzijjaza ekipayopayo mujjukira ku makya ga leero ku makya g'olunaku olwa jjo olwokuba nti tuyingidde Sunday ku makya g'olunaku lw'omukaaga. Nakoze odiyo nga twali tumaze okukitegeerako nti muganda waffe Fred Rumbuye Kajubi dictator yamaze okwakisesinga oba okutuuka wawaali. Nabagambye nti tutebereza nti balooya abaweerezeddwa balooya bano kiteeberezebwa nti balina omukono ku kijambiya era tukomea awasooka njala tugende empola. Omwami oyo Alex Kasujja bwe yategedde nti twasindise bannamateeka mu ggwanga erya Butuluuki okukola ku nsonga ya Rumbuye nga bali abayaaye twababuuka n'agamba abo dikiteeta yabaweereza era ne bayiye eddoboozi lya Rumbuye eryabadde effu tugende maaso. Bakikoze okusisinkana Rumbuye nga famire ye temanyi. Nabategeezezza nti okuva ku lwokuna twabadde tetukyamuwuliza naye nga tulwana masajja okulaba nti tumutuukako. Fred Rumbuye Kajubi kwanga luli nabagamba nti Fred Rumbuye Kajubi ayogera ne famire ye. Fred bakadde bange omwami oyo Alex njamubuuza agamba Fred Rumbuye abadde ayogera ne famire ye.
muntu kyo wa famire ye Dr. Sempa, I mean Pastor Sempa oba Pastor Sempala tabangako muganda walumbu ye gogamba nti ayogera naye mwafekinze nti be baganda walumbu ye ayogera n'emikwano gye rumbuye ayogera nabo basinga okwesiga abasinga obungi mwaki wakanya bigambo bingi byogeddwa amanya gaffe gafudde n'ebintu ebirala bingi bizibi bikolebwa ebintu bino ebya Fred Rumbuye Kajubi nga bwe nabagamba bangi nnyo abalina omukono mu kintu kino era n'abatamwagaliza bangi nnyo go posti za nopo nazo nazoogerako ez'okubanga waliwo abantu betuteebereza abagaana okuwaayo ensimbi ensimbi ezasoolezebwa abantu abantu Munnansi abaagala Rumbuye emikwano gya Rumbuye abaagala enkyukakyuka naye ensimbi zino ne zigaana okuweebwayo nga zigaana nga abakirinamu omukono beebo ba coordinators oba abakulembeze ba chapters za nopu mudaya basaba ne banyabo mukulu oyo Alex simanyi muntu gwakolera mukulu Alex ne timu yo mwagala kuba sente era mukoze obukodyo bwonna ne mulumba ekibiina kya NUP ne mukuba abakulembeze ne mukola buli kimu ng'omutango gw'okutwala sente gugaanye era yuyo muwulirize ngenda ba pulayingira ng'omusajja oyo waliwo ebirala byengendo balaga mukakase kakati nno olwaleero nkimanyi musibye muli bayongobevu nga mwebuuza kiki ekiddako naye ku mulundi ogusookedde ddala nali ŋŋaanye okuleeta amaloboozi g'omwami ono oba omukwano gwaffe muganda waffe Fred Rumbuye Kajubi naye nasazeewo oba nsazeewo ndete mwami Alex wasazeewo ng'adi ogamba mulundi ogwasooka kitegeeza Rumbuye obadde oyogera naye omanyi gyali nti nasooka ne ŋŋaana okuleeta amaloboozi ga Rumbuye kati wasazeewo wuliriza amaloboozi kubanga olwaleero tusobodde okumufuna olwaleero tusobodde okufuna muganda waffe Fred Rumbuye Kajubi era ne twogera naye ayogedde n'omu ku ba representative ba famire eno aha ayogedde ne bali representative ba family njagala Pastor Sempe oli musajja wa Katonda era oli musumba badde nkusaba Pastor Sempe bwa mu family ya Rumbuye okulangani oli mukyala we oli mujawe okulangani nyumyamu namubuulira buli kimu ekigenda maaso nga muganda waffe Fred Rumbuye Kajubi ali mu buzibu obutayogerekeka ali mu kubonaabona era tasi musanyufu njagadde Fred Rumbuye Kajubi omukulu ono yagambye Fred Rumbuye ali mu mbeera mbi lwaki baleseka odi yaako ne bagattamu bye baagasseemu nga baagala okuleeta ekintu kye bayita proof of life kye tubadde tubasaba ne bajinge doboozi Rumbuye waliwo emabegako ng'akyali mu ba mafias abamuwa essimu nga na bano yeesigako ba Pastor Sempebwa ne ba Alex ng'alosa mikwano gye era bano dirwe yawamba Fred Kajubi Rumbuye nga bali ne ba smart wires bwe mbadde mbasomesa abaali ku boat cruise neyo timu bano nabo omulimu mpango guno baagulimu era ne bagamba Rumbuye ani gw'oyinza okkubira ne bamulikoodinga bye bamulikoodinga ebyo ne batabireeta bo ne baaleeta ebyobugundi bye baaleese wuliriza musobole okuwulira biki byayogedde olunaku olwaleero balidaazi ba nuupu balidaazi aba chapitaazi zino zonna eza nuupu abali emabega w'okutaanya ebintu bino byonna abali emabega w'okusindika looya atamanyiddwa famire atamanyi owulidde kye mbagambye twasindise munnamateeka
nga NUP mu Butuluuki okola ku nsonga ya Fred Kajobi Rumbuye. Era bano bwe bakitegeddeko ne bagamba omupango ogw'okulya ssente tekikyasoboka. Kati ne baleetaaga amaloboozi ag'ekiferege mwawulidde. Balabe engeri gye bakuba kino okukinafuya. Essaawa zino bonga bo bali mu kwebuzaabuza era looya atambuza ensonga gwe twasindika. Kati Alex Kasujja akolagana ne Dr. ARKRICH Kiyingi akubye NUP n'akuba abakulembeze n'agalo za ssente banaazimuwa ekyo ne kigaana. Kola kikyamu. Dictator Museveni bakozesa at the end of the day tumugenda kuwangula lwa nsonga kubanga ensi bakanulidde amaaso era ebalaba. Tunulule Fred Rumbuye Kajubi ave mu kkomera mukiwulidde. Gwe yasasula ssente zo ng'oyagala Fred Rumbuye ave mu kkomera tandika okutandika okubanja balidazi bamwe abakulembeze bamwe abachaputazi zonna babawe Fred Rumbuye Kajubi kubanga ensimbi ezo basebo ne banyabo okujjako nga mukulu Alex Mulalu kati babanje bachaputa leaders Rumbuye be bamukwata. Bano lwacho kitunulisa ba NUP. NUP atuyamba netuwa structures zayo tusonde sente era sente z'abanna Uganda weziri tugende maso zasa suwa afeyo. Mwagamba Fred Rumbuye Kajubi tetumumanyi, tetumulina akugundi, tetumukola ki, amaloboozi gago ngaleese. Fred Rumbuye Kajubi ateekwa okuva mu kkomera, buli alina akakwate ku nsonga eno, weekube mu kifuba. Aha, Mr. Alex, oyogedde akantu buli alina akakwate ku mutima. Mwekube mutima, namwe mwekube mumutima. Real life family, mwekube mutima. Abategeka boat cruise, mwekube mutima. Bano simanya badamani daku, mwekube mutima. Nabalala mwekube mutima. Hussein Semyar, mwekube mutima. Twagala teacher Fred Kajubi Rumbuye. Uze ntisinga kubadde mukomere sawazi. Ebigambo mubyogedde bingi nnyo ne mukonjera ne muvuma ne mukola ki. Nsaba muwulirize na kano, muwulirize kano. Awuliriza madiyeno kulamusiza. Essaawa ziri musanvu n'eddakiika mukaaga. Ennaku z'omwezi. Tuyingidde ennaku z'omwezi 17. 17 omwezi. Tuyingidde olunaku olw'okubiri wano. Mwezi kumina msavu mwezi kumunana mwana msiza njiwa na femena hawa kuuliriza hawa uliriza odieno njaga nde okufurumia odieno mwangu kuwanga okuwa kumacha waluo ebigenda maso tulimu kawele gengeti ya vio bukuru meeting zi nyingi ziwa ndewo njaga la abantu wanji nyu wabate babuza odiyo jena furumiza wakulembeze wafawa nuku wakuzibi denga simbi tezina wakugenda waloya na ye wade wa inambu kumaro kwege yamu ya kubabulira manyaga wa andu auliza odiyo na ukulamusiza mbali diwa haka jita idara kusonda nsimbi zino chokati watuwa sonda abantu netuwa kubiriza bali tibamanyi na kumanyanti abantu wakala Rumbuye abantu wa sonda sente bazi sonze ziweze zinza na kubanga za item katibuzimazo genda kwa kaundi abantu wa mbogira ludicha ngendo kuwa menyira chaputaze zikiriza okuwayo sente zino Uganda fai mburwe Uganda chapter Omani baganye Gana
yabaganye ne chapter ya Ohio Uganda fe bintu bino byonna tubiwulidde nze mbiwulidde muwulirize omukyalo nange singa abadde wa Mary nalitambudde n'engenda ensonga ki nti ensonga zaabwe teziri convincing n'omulundi n'ogumu bwe babanga luli batambudde amakomera ne batasanga lumbuye that means lawyer ya claiming ati yamanyi lumbuye gyali yawamba lumbuye era lwaki alowooza nti omusibe tasobola kwesalirawo oba omuntu abantu be tebasobola kusalirawo okukyusa lawyer bwe babalabye nga gwe bali naye tebali comfortable naye lwaki ye yesiba ku bantu abantu nga ba bantu tebakkiriza nti ye gwe baba bakozesa what is hidden behind lwaki oyo lawyer agamba nti mumpe ssente nzokumbalaga omuntu yalina buyinza kinga lawyer okuba nti yamanyiyekka ewali omusibe watasobola kulaga abantu be abantu kyebeetaaga kukakasa nti lumbuye gyali bamuwa ssente lwaki takola ekyo najyo naye ne balyoka bamuwa ssente ezo n'akola omulimu gwe lwaki alowooza nti kintu kirina kwesulikira sayidi emu nza osikkiriziganyiza n'oyo looya era mbawa Mary nange entambula nenkuviira ne nva mubintu by'ekitumba eitha nga bannayuganda bali ntake bali mpuzannyo omuzannyo ne looya waabwe gwe boogerako bwe kiba kyekyo nga batubuulira kubanga kino tekikola abalangira n'abambejja bannayuganda muwulirize abantu mwenna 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 mikwano gya bannayuganda ombejja ono yendagire bannange nkola odi eno nga amaziga gampitamu abaana bano aba nuupu bazanyisa obulamu bwa munnaabwe bano abantu okukuuma omuntu wiikisi ebbiri ekyo kyekisembayo ekiseera ekisembayo obunene essente zino zaalabika ku lunaku lwakuna oba lwakutaano sente lwali lwakuna ne baga nti sente zaaweze essente okuva lwe zaawere olwakuna zituukanga wa looya emisanvu egisangiddwa bano bateekawo kano kakwakkulizo bateekawo kali nze bannaye nsobeddwa teri muntu ayinza kuba ng'ayagala lumbuye n'otandika kuteekawo obukakkulizo ne mutegeeza looya temumumanyi neero ne bwe mumanya n'okuva ku makya bwakakeerera temusobola kukwayalinga ssente ezo ere kutonikale kuziweereza muleeta kano ekwaso muleeta kiri oyo simanya ina byona yawandise n'okuwandika noti neyita buli abantu bano ebigenderwa byabwe biri bibiri ekisooka kwe kulaba nga bafuna ssente mu kintu kye bapanga nga balina embase ya Butuluuki okuwamba Fred Kajubirumbuye ekyokubiri ono Mumbejja Ndagire y'omu ku baali bawalumbuye information naddala ekwata ku Buganda Lumbuye n'amwesiga kati bo nga bo ne babeera emabega okuwamba Fred Kajubirumbuye era Alex Kasujja n'abampembe bali be mbadde mbagamba ba smart wires eyo kulu yonna ekintu ekirimu ono Mumbejja ekinyusi kyabwe ekyokubiri kwe kukuba NUP bagibulize mu ttaka kyova olaba MCRICH yavaayo n'aleeta mutabani wa Tamale Mirundi ne bakuba pulezidenti waffe ne bamubuliza mu ttaka kyova olaba oli owe South Africa yagambye nti pulezidenti Kyagulanyi aba abanja lumbuye mbu bamutuuze bano bonna bawulire bye boogera nti sente baziddize bannyinizo mbalabula nze ndagire bwe muba mwagala okutemera kugundi yammwe ku kibiina kyammwe ettaka obawulidde bwe mba mwagala okutemera ku kibiina kyammwe ekitegeeza bo bayina ekyabwe bakasujja bamumbejja Ndagire si buli akubira essimu nti aba ategeeza nti wa NUP bana abasajja lumbuye yabafuula closest friends naye nga bo nga bo be baakola ki be baamuwaayo era mwegendereze nnyo naddala abantu bano ba smart wires ku pages zaabwe bye bateekako ennaku zino ojja kumutunuulira ng'anenya abo abalwana
okufuna lumbuye neewunyise ennaku ezo mukwano gwange andamaaniddaku emusiri kiwawadde ku live ne bakuba nku nnyingi muwada ne bakubona lebo zaake okumubuliza mu ttaka ne ŋŋamba nti bakolerani bakolerani tugende maaso mukole ekintu kino mulyawo naye temumanyi mwana ono how popular he is temukimanyi mulyawo bangi kumwe muli balamu kubanga ye yateekayo obulamu bwe mulyawo bangi kumwe mulaba nti tukyalinawo ke tulinawo ng'abaganda yateeka obulamu bwe kulayimu sikyogera lwaki oba lwaki naye naye ayina mukyala we ayina abaana ekintu kye muliko kikyamu essente tebazisondera nuupu nti bazibawe muzimanaging muzitereke mukole ennyo nnyo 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 obwesimbu bwabwe mubiwulidde bye boogedde kakati kandeete ebirala omukulu ono omukulu oyo gwe mulaba Hussein Ssemyalo eyali mu lukwe lw'okubamba Fred Kajubirumbuye kamuleete mulabe bulungi mukulu Hussein Ssemyalo akulira bannayuganda mu butoluuki owa UTC njagala okutegeeza duloni z'amaze edda okufuna ne byoyagala okukola njagala awuliriza mbalage ekifaananyi kyekyo Hussein Ssemyalo Hussein Ssemyalo watuuse mu Uganda bakadde bange muyinza okulowooza nti bakatongole balemedde ku nsonga ya lumbuye tebalina byakukola emabegako omuvubuka gwe bayita Mbabaali Musa yajja e Uganda Mbabaali Musa bwe yajja e Uganda n'agula bye yagula ng'amaze okukwata ssente ze aka akakundi k'abannayuganda abawangalira ettake kati essaawa zino Hussein Ssemyalo yazze dda era yatuuse Uganda Hussein Ssemyalo omaze ennaku ssatu ng'oli mu Uganda gwakulira UTC ettake Hussein Ssemyalo nja bategeeza bakadde bange bwe yatuuse yazze wa sister we awerungujjanga ku community era sister we ayina akaduuka awo bayitawo Nvujjo akalwaliro naye twagala okutegeeza mukulu Hussein Ssemyalo ssente waziridde ezaalumbuye ez'okumuwa obutwa n'okumutta ne tugamba mukulu Hussein Ssemyalo e Uganda gye wazze naffe tugenda kulondoola tumaze ogenda mu bakadde bo we basula ekyazanga ne tumanya naawe w'oli era mu Uganda wazze mu butuluuki wavuddeyo ng'ozze okukola investments osasule taxi endala ku ssente ze mwalya ku Fred Kajoberumbuye alias Chemical Ali bakadde bange njagala obategeeza ebigambo bino wammanga era mubiwulire bulungi njagala tubiwulirize bulungi kubanga bye njagala obabuulira gubeene ensonga ya lumbuye terimu kusaaga Hussein Ssemyalo ssente yalidde baganda bange nsaba tuwulirize bulungi bye ŋŋenda obbagamba ntandise vidiyo abantu bano wammanga be twayogera ne twogera ku nsonga ya lumbuye tetugenda kusirika muleete lumbuye era kati wiiki eno etandise tugenda kutambula nju ku njo abo bonna ababiriko mujja kakasa twetaaga Fred Lumbuye era mu kino tutegeeza abali emabegawo okuwamba lumbuye nti temulowooza mujja tuula mu nju zammwe mugende munywe bbiya wammwe mutunywereko mugende munoonye abakyala ba smart wires mutu banywereko be tubagamba tubitegeeza temugenda kusayira ensinga maloboozi gaffe Lumbuye byabadde akola ne byayogera tulina okuyimirira naye
Diversion simulese nyingi nebigano kuatayo. Abamu nemuloza inti mugenda kola che mukoze nemulimba. Twagala Fred Kajubirumbu ye. Tetugenda kujau mulama kwa Fred Kajubirumbu ye mudiro. Eraba na Uganda abali ye yombagamba. Esawa zino kweboroza. Inti wakatongo lukuja nebogera kurumbu ye. Tewali topics ndala musaga. Tewali agenda kulwanirira lumbu ye. Okuja kukatongole. Erabe tubagamba. Diversions Museveni ne government ya zevareta jeno Museveni. Esoso natu zitunulida. Mwegendere sabantu abali ku boat cruise. Abave Netherlands. Abantu abo tuchaba wanja Fred Kajuri lumbu ye. Obu inze katongole abamba izo kwebuza. Lwaki katongole ya gamba anti andamani daku tuwe abantu abayogera byebayogera andamani daku chetumu gamba lwaki ya inzo kuroza anti yoyo kuteka mu post ku Facebook bugenda kumuyamba netta wafayo enkera no gamba inti igwe wenyini andamani daku inti lumbuye bamukwata lwa kubiri igwe nobyogera ku lokusatu no gamba Fred Rumbuye alias Kemiko Ali inti bamukutebwe bati ero wa factory byona eri wabijja wachetu akala chovala ba ne police eita buli muntu nafe betwayagala tugambe jango tubulire otwoyo omuntu ya kwa information ne kwa boroze enti bino bakatongole bagenda kutya nze sina chengenda kutya kwa iwa nobody. You are nothing to Rumbuye. Gwe wenyini wavayo na ogamba, who is Rumbuye? Era this time around, tugenda kubera serious nyo. Era tugamba teacher wafe, tumwagala. Kati mwale saka pangu, ngamazo kulia sente za mwe. Mwa mwenyini, Mburumbuye, bamutadeko msangwa human trafficking, nemirala, mwagenda kumala mukomera emyezi mukaga. Ewe natu vimanyi. Netu magamba mwe umuzeko. Ensi awa wambarumbu yeba manyi. Eraba ntu magenda kubacha wabantu mwe. Muizo kuloza mwe bagezi. Muizo kuloza mwe balunji. Netu genda kubasa anguza buli lunaku. Twatudde wansi. Netu labanti tewali kwe tugenda kutira kuliso. Bwechiba chetagisa kututa. Bwechiba chetagisa kutusiba. Bwechiba chetagisa kutucha wabantu abamu. Bwechiba chetagisa kutuwa butwa. Echo katuchikore. No kulwanyisa diversions. Zemuleteze nja ulo. Mubike chintu cha Rumbuye. Bino bye tubagamba ati Rumbuye teacher bwamanyi. Teacher wafetu echintu tuchikubyo mwezi mulamba. Mwezi mulamba nga tumubanja. We need our teacher. Era omuntu yenna aswano faking amalobozi na aleta bulichimu mbunjogete nono na kole bulichimu netu wagamba we are serious. We are sober and vigilant. We are demanding Fred Kajubirumbu ye. Muchino we are serious. Tuwagamba tuwagala rumbu ye. Yonache muli abamu baamu vika abamu wafumia bulichiramu babuloki za abantu nerwachi. Mwembanga muli kumazima. Why do you block people? Jawala bategeza. Tewali kwe tugenda kutira kuliso. Abamba jakuloso busente mweba weleza. Abantu. Mweba katongole na mweba guliriwa neda. Katongole asobolo kuliriza na gamba kanjogere no msajono mpulire. Era. Mubongo boyo mutono bwera bila muzaliro. Yena aloza, ntiwekoze saka audio kakatongole, kagenda kunyamba okutereza erinnya lyange. Njagala okutegeza, lumbu ya singa katongole mirundi chukumi. Katongole siye yetaga lumbu ye yeka. Esio ne yagala lumbu ye. Era gamba, nti katongole katika kachibiriti, kusonga ya lumbu ye. Era abantu basigala bagamba. Tewali wanyoka muliro wavamuka nga tewali muliro. Era tubagamba inti botunulya profile na historical background yenna
Mulwaki obudde mubumala mukwewozaako ne mutabanja lumbuye. Bino bye tubagamba twagala tubategeeze nti ensi Uganda yeetaaga okununulwa. Ensi Uganda yeetaaga okununulwa ng'abali ku front be balumbuye n'abalala. Tetugenda kusikiza mulundi na gumu. Tuli banyivu nnyo. Era sawa zino si, ngenda icha kujabuzi mwenamba bikule. Ngenda babikula. Notulia ba amateurism politics. Nga yaloza inti. Bwaita mukube dala. Nafune dobozi ya mumira asana. Inti liwe deno. Ize mumira asana for Uganda. Mumira asana. Museveni waluwe ya tuka nga nagamba mungalimu lutalu. Dictator Museveni. Nagamba, omusajoyo njagala kuwulira byayogera. Nabifuna. Nagenze okwogera n'abantu abamu. Nga babalowooza nti kigenda bataasa nedda. We need Fred Kajubi Lumbuye. Lumbuye tumwetaaga, abaana be bamwetaaga. Bannayuganda bali ku bitanda. Bannayuganda bazirise. Mwe mulimu kunywa myenge. Lumbuye musajja abatagenda mu bbaala. Atagenda ku boti kuluzi alwanirira banna Uganda. Ne mwerabira bitundu gye mwava nte bikulaakulanangako. Otuuka ekaliire nvunza abantu z'abaluma. N'otuuka mu bwene bayita mu banyongoli ng'enfunza z'abaluma. Beetaaga oku banna Uganda tukwatagane ku kintu kino. Tubeere kimu tubanje ticha waffe. Eky'okuba abakulembeze. Nemurumbo na lebo zake. Nemurumbo na lebo kunyinji muwada. Kulaifu za mwe. Nenga mwaramu. Mwe mauli ya rumbu ye mamu wambia. Nemwe ruaza. Nemuri nyenyo njine mudayo ne wamwe. Neo lina ave Uganda na lebo zake. Nga ya geze kuyamba. Nemumu kuwa. Nga mwa galo kuisa web ya mwe. We are watching you. Mukolerani. Mukolerani. Bina bya Lumbuye mubijjemu okusaaga. Mubijjemu okusaaga tebiri mu muzannyo. Olina beranga ya buli budde apostinga bintu bikuru to criticize our leaders. Nti kati saake kati atakundi igwo okosechi. Igwo okosechi. Bina betuli musibi ya muzannyo. Twagala ticha waffe. Mwebana Uganda nse katongo le Julius mumira asana fabantu kabanchawe. Abamu baya galo kumpo obutwa nechibuka. Neba sindi kabantu banumbe baswe nembuka. Kati neba gajako. Neba gamba katunonye dobozi ya kasa jako. Tuliteke yo abantu baja tujaka amaso. Nse ndi mutono sina chendi. We want our teacher. Nse sina chenja gala. Ani kwenda ni numbie wano. Nga teacher tariwo. Bade numba balumba president wange. Ekigambo choyo gera. Chechukubuzi sa. Bulikwende sensi jembi gambo bie. Nemugamba na eru wachi. Wayo get the chino. Because wetwali museminari ye katikondo. Musinya George William Ssewanyana. Yatusomesa amasomo. Chovola batuvayo tuyamba abantu. Awamba hizo kwa sababu kemoto kanapepa kwa chinagere manafa. Na yeto olele lomo mchibuka. Nga yo gere bigambo. Until we don't notice down. We notice. Awamu ne mujane muri mbensi. Njidokita Agnes kaziba muna mateka. Choka. Choka nga alimu bibie. Bakade bange mbagambe bigambo bino. Buli omuba na Uganda. Uganda is watching. Toloza nti walide mulumbu yogenda kubera mirembe. Toloza nti mwemwe ya gala. Obusente mwemwele saba nti nembagula. Nti bigenda kubinache bigendo kuchusa. We are watching you closely. Ate Nsonga ya Lumbuye tegenda kusirika. Chirona misana nga tuba anja Lumbuye. Chirona misana nga tuba anja Lumbuye. Era mchino mbagamba. Nti gwarie yongo badoloza nti byawedde. Tutandika butandisi. Paka nga teacher Fred Kajubi Lumbuye mumulesi.
Ate tugenda kuleta style enzibu kati. Bwekiba kyetaagisa genda Amsterdam. Mwena tubanone tujja kubanona. Nze mbadde si attackingangako ku bantu. No. Bani. Nze mbe ndi mugatta. Newe nzira wano. Kati bye batusomesa. Tubiteke ddi mu nkola. Investigation. Criminal investigation. Ekyo kye tulina okukola era kye kituyambye. Lumbye singa baamutta dda. Nenzize ne nkuba abasajja wano ne mbabuliza mu ttaka. Ne bapipira. Ne baweereza ssente ba foot soldiers n'abantu abalala. Nga bagamba mukube katongole. Ne bansibako buli kimu. Ne bakola buli kimu. Ne ngamba mbi omusalaba guno kangwetikke ku lwa lumbuye. Ne bakola buli kimu. Ddoboozi lya katongole lye banoonya. Era weewuunye pages zonna. Bwe bafunye ddoboozi. Ng'ate mwattu eddoboozi lyabadde ku mulala. Ne baliteekayo. Ne balooza kiwedde nti katongole. Mbagamba. We still need Fred Kajubi Lumbuye. And we are serious. Tetugenda kusikiza. Lumbuye byakoze byeyogerera. Mwe muyinza okulooza muli bulungi. Mwe muyinza okulooza nti mugenda kubikka amazima. Amazima ne bw'okola otya tegasobola. Lumbuye tumwagala. Era gwe munnayuganda ali eyo. Bano abantu mubeegendereze babi. Bano abantu balabe. Lumbuye abadde na buzibu kiggwe sooka weebuuze. Kisajja kyattu kibadde kijja. Ne kikola live yaakyo. Ne kirabula abantu. Nga bwe kyalabudde Bishop Yona Lwanga kati yagenze. Kati essaawa zino katongole ensirike. Bwe kiba kyetaagisa kumpa butwa. Bwe kiba kyetaagisa kunzita. Kamunzite. Nange ngende wa Ssaabasumba Lwanga. Ne bagamba omusajja oyo yayogera amazima. Obye yayogerako bitandise okujja. Abamu temakkiririzanga mu Lumbuye nga mugamba akola propaganda. N'essaawa zino omutandise okujja mu video bwe ne mugamba yalabula Lwanga. Nange mujja bujjayo nti abaaliyo life family baali mu lukwe era mu bulagensi. Era mujja gamba katongole yakyogerako mu busaleemu mujja busalamu. Mwe abantu baavuma Lumbuye. Kati abamu. Olw'okuba nti sente ziba zibyemimwa temwagala kwogera. Abamu mutukyaye olw'okuba twogera ku mikwano egyammwe. Abamu mutandise okutukonjera olw'okuba babadde baweereza 10,000, 20,000 naye gino gisinga bannayuganda abafudde mu struggle. Bayasini Kauma wali mwa Diendo muganda wange mukwano gwange Franka sente z'omuvubuka omuto. Yaleka abalongo. Lita nabu Kenya. Mwenziju kilaba mwuriao. Temuabira bako. Mwisoma Amawulire Bayasini Kauma. Nefe twali nabo. From day one. Lumbuye yaliwo. Kati sawa zino katongole bwendia sente. Mbabo omusayi gwabwe ngunabye. Baganda bange tetubaina kobujja. Baganda bange ono si propaganda. Propaganda gwe mwogerako yatya. Abamu essaawa zino muli kuno naye babatuma mutunze entegeera yammwe olw'emmere. Mutunze entegeera yammwe olwa ssente. Eno dikiteeta nga yatugumbula. Ne mwerabira ebyo bannayuganda bye balina okukola. Ne mwerabira omulimo gwe ogutuliko omunene. Ne gwe kiruma n'ojja n'olima ekiro bw'omala okulima ono n'ajja n'ayiwa mu ssere. Kati be baganda baffe abali mu Fred Kajubi Lumbuye bali mu kuyiwa ssere. Omuddo ogutandise kati okumera gye tubadde tulimye. Awareness Lumbuye gy'akoze temusobola kugitegeera y'amaanyi. Nze sina mulabe gwe nina andamanidda ku muwala ne kooki. Mubuuzo oba nali mukubiddeko essimu nti ampe ssente oba yali ampeereza ku ssente. Simuyinaako. Nze andamanidda ku nasinziira ku ka audio ke yayogera. Ne mugamba muganda waffe tuyamba otuyigo otubulire kino wakifunye otya. Ebyokwewosaako ogenda okulikodinga n'ogattamu ebibyo byonna tebiyamba. Abannayuganda kye beetaaga ye Lumbuye. Nze mu miransanafu ndi wano ndi musajja munaku. Era mwagamba nti ebyo bisibya nti katongole asula wansi biki ebyo n'embigumira. Ne ngamba byonna mubyogere.
na yamazima gali tofola abeddembe. Bible yechogera abamu temugenda kulaba byetwogera esawa zino ne tubagamba ticha byakola mwagano bila bila omukusoka abamu ne mugambo yo propagandisti ngabalala bwe bogera ne bamuita propagandisti musajja watu nabwe byatuuka mu Lwanga Bishop Lwanga wamusi kale labambu abyogedde n'obwaffe mujja kubujjayo era mbagamba bannyinange ne baganda bange nze bwe nvaawo temuzikiza bannayuganda bali mu kubonaabona bannayuganda battibwa bannayuganda bakubibwa ebijambiya bannayuganda bali mu biyumba bino sibikola nti siina budde okwogerera Uganda si kyangu ng'abamu bwe balowooza era mu abannumba e Uganda olumuntu lansi ne ngamba naye bano be tulwanirira babitegeera bano lumbuye be yali alwanirira babitegeera ng'oli lazima bamuweereza 10,000 ade atasanye ka audio ak'obulimba oli ne bamuwa 10,000 kuba katongole omulise mutaka naye nga mazima ddala ekyo kye kyalikoleddwa okuba omuntu nti tuli balabira ku bikolwa byabwe nera tubabuuza mukolerani nti kuba kwe sente ojote katongola abeewo muganda wange okikola naye malazima nange kyendiraga siri kulekera mirembe tetuli nti twe tulina byakola esawa zino naye otunula n'ovaano nyumba ku nyumba abantu bali mu kufa abakadde baffe bali mu bwavu obutagambika bannyinaffe bali mu mayumba g'abawalabu babatulugunya bannyinaffe bali UK tebalina mirimu ebipapula tebalina nenga lwaki tebadde Uganda ebyenjigiriza byonoonese neggwe bw'otuula wansi mu bwongo bwo bw'okompeyalinga abali kumukunywa emyenge gyabwe n'abanywa sigala waabwe tebalina mu Uganda oli ayogerera bweru avuga motoka ku luguudo yeetala ne katongole ali ku gulawundi njogenda kunafu ya katongole katongole yaliwo from day one Kyadondo East ne tuyimirirawo ng'abamumutya ne tugenda ku ziredio ne tugenda Aruha ne tugenda Bugiri ebimu mmwe mubisoma mu history tetwagala kulaba ng'ekyo kye twatandika waliwo abakyonoona tetwakitandika kufuna bubaka bwa paalamenti tetwakitandika kufuna bwa kansala bannayuganda kye twabagamba mu kusooka kyekyo kye tunnyikiza buli lunaku kujjako mwami Museveni tetunnakikola mukiraba mujja kunyiga mugamba oyo katongole kati atusa ku mission 22 mugu kyekituufu kyekyo kituta president waffe South Africa kyekyo president waffe kimugaana okubeera emagere buli lunaku n'atambula emitala n'emitala abantu bali mazika abantu bakaaba nemwe ne mulooza nze abantu bangi bennumbye ne bagamba kye mukola kikyamu nze byenjogera mbijja ku mutima gwange saagala ssente oli ayinza okuloza 10,000 gy'aweereza abala gy'agenda okuwa katongole nedda abantu bakubira amasimu bakaaba lumbuye waliwo abankubira ne bagamba katongole tikyafaana abaayo abantu baffe enjala gw'oyinza okuba olya n'ofuna omukyala mukyala kimpadde n'akuweereza ssente Netherland oyo mukyala kimpadde yakuwadde naye waliwo bannayuganda abazaalira ku seminti abazaalira ku makubo bebo lumbuye beyayimirirawo nabo waliwo Buganda ensi yaffe Buganda baagala kugisaanyaawo kati ebyo byonna temubiraba nemwe bwe mulaba tulina kutambula nga bwe tuli ebigambo bye twogera bibi tusirike gwe n'ovaayo ng'olumba katongole mbu breaking news ne breaking news byenjogera tebijjaako Museveni oba bimubeezaawo okumanya aliwo abantu bewewunya n'ogamba bano baasomera wa nga katongole gw'okolako subject buli kaseera n'ebyenjogera bibi banwanirira abaana mu Buwalabu tebalina kulwanirira baganda bange tuyimirire ku mazima baganda bange omubi abeera mubi omukyamu abeera mukyamu ekibi kibeera kibi Father John Kennedy Lubega yakinsomesa ekibi nja kukiyita kibi tekirirungika tekisobola mulundi na gomo
na ye mubeera alati abantu babi sibonna na ye abantu abamu baki babi era abo bola abaseka abasanyuka abera ku zilive abamu bagagga na ye Katondo ya atari angusi onakulumu alibi kule guru na gambo yomulabye ye yakuwa yorumbuye mulie unya ne mugamba katongole yabyogerako nene bamuita nti ali mu bya propaganda na yamba gamba banyiganda wange nerumbuye bachi muita gwende mukulwanirira ne wagamba propagandist mubi oyo byayogera bibi na yesawa zino ensi eri mu mubulo mamu yayanira abamu katonda yatusindika omulima guno tukukola abamba gamba oli Uganda oli alete mbozi na gamba obere otia Uganda no yogerecho no abali ya Uganda tuina kubera batitizi oli na very puti soja katonga ali Uganda olaba yogere ebintu ebyo banango oyo kati baganda bange ne mulakate mutegera chetwalumba nse chimanyi chino chetwayingira chiriko okufa chiriko okusibibwa chiriko n'obuwanguzi bino betwogera sibi ya lwali ate betuli mu sibi ya kusaga sikugezaako wabula bya ddala twatala afya Museveni ne government ye tujigamba twagala bukulembeze bwansi yaffe singa osobola funa akaseera n'ogenda kumugga Nola wa musayi kwa abana Uganda ogukulu kuta. Abana abataina mirimu aba boda. Aba taxi. Aba boda boda ne batunda bibanja ogula zi boda. Muno tunulire misolo je babinika abasubuzi. Esawa zino wali gambe kanegate katongole tulwanirire ensi yaffe. Bakitaffe mu Katonda bafange ebiyenje. Fe twakulira mu seminario nga ba bishop bawangala emyaka 10. Miaka chinana chenda. How comes to zikabe episkopi wa feo? Miake mito. How comes? Ntiba bishop wa baba devo gela kusonga. Ezaba na Uganda bebatiwa. How comes? Bama shek abo gela kusonga bebatiwa. Anyabata chechibuze chiri kumeza. Bina bitulebe bitunulira agako butunulizi. Tumirekao. Bula tunatunula abantu wafe bagenda genda era bafe fetusirise banadini banafe babata banadini bafe banafe bafe mpeta tegerekeka olwokuba obusente olwokuba emotoka olwokuba abakyala olwokuba ebintu ebitaitwala nsi yaffe maso gwe webuze lwaki saba sumba lwanga amaje gamuwamba nga omulambo gwe ekyo banabakatuliki ekyo banadini Twali tudde wansi ne tukyebuza mitima gyaffe. Ne kibeera ekijjukizo. Olunaku olwo mukama waffe Yesu Kristo alikomawo nti na kino waliwo ekyakolebwa ekitaali kituufu. Ne buli omu buli otunda entegera yo ne ssente oba wetunze wekka. Oba abaana bo batunze, maama wo mutunze, jajja wo mutunze. Ffe tetuli baana be ba Uganda. Tetulina byakulwanyisa. Twagala enfuga eya ssemateeka. Twagala enfuga ya demokrasia. Ebigambo mubiwulidde ebyo. Naye tusigalenga tuli bagumu. Mbagamba nti tebinnaggwa baganda bange. Ensi Uganda tubeere bumu nga tulwana omulabe. Naye omulabe buli mweyawuzamu ajja kuba penetratinga mu buleko kye musobola okukola. Naye mbagamba beera. Nga wesiga mutima gogoka abantu babi noyo gori na emunju oyino kumwekengera naye lazima olunako olwo tujja kutuukayo ebigambo byange bitera okubeera ebizibu okutegeera naye mbagamba bwe twakwasa oyo mwoyo omutukuvu asobola okutuyamba okutegeera ne tugenda maaso ate ne tulwanirira ensi yaffe baganda bange ababeera ku social media nga mugwamwe gwakwera mu fake accounts Kulumba, kuvuma. Na mwalu na kurumu lichejusa. No gamba lwachi nkorecho. Nenga chino cheche tofu. Lwakwa wakwa dobu sente. Lwakwa wakwa demere. Bakuze nechindazi. Newera vila. Bajajawa mchalo jova. Bachasula mukasisira.
Newera bidolo lugudo lude wamwe berufanana. Newera bida nyoko oba mamao embera jalimu. Bino betulimu tetulwana nti bakatongole faba gendo kuwera mu Uganda. Ebanga lyonna. Naye musukuluwo ya joko ya galira kwebyo. Betulimu kubagamba. Eddwaliro e Masaka banaliteka mu eddagala. Fenna tebajja kusaba kadi nti gwoli wa kibiina ki. Namu abakuba banna Uganda. Abapulani ngo tukwatawo kutusiba. Tubagamba. Bino byetwogera mu ebibite mu biraba. Byetubadde tubagamba mu ebibi temubiraba. Ebigambo abantu wano mu Uganda waliwo omuntu akolera 5,000. 3,000 nga mwanyoko. Naye nga waliyo abalina ebisawo bya ssente mayumba. Ng'oli musirikale, oli wa magye, ofuna 10,000. Ne tukulwanirira. Bona afuna ssente ezo ojja kuyamba famire otajja gasa katongole. Nagwe bonadda ku nguudo n'okuba banna Uganda n'obawuttula. Ne mudda mu kusiba abavubuka mu budde obwakafunga obwakafyu nga temuyina kisa. Mbagamba kaseera kagenda kutuuka bali babalekewo bagende. Mwe musigale wano tugambe kati abo be wali okwatagana nabo baluwa. Lazima nga tobalaba. Ng'ebintu bikutabuseeko. Mwabadde ne mulirangira abaana bali mu biyumba bakadama. Abaana abo tebaagalangako kubeera mu biyumba. Tebaagalangako kubona abonereyo. Ne mulangira abali mu UK mu banaasa bakadde abali luddawa. Tebabyagalangako. Naye embeera eyaleetebwa abasajja bano bamusibira mu bbwa ye yabakaka. Naye mbagamba. Ensano yaffe Uganda yaffe sisobola jegaana maaso ga Katonda. Tugenda kuyimirirawo okulaba nga tutereze ensi yaffe. Bana baliwo bo bakola bonone eri ewaabwe eyo baterezezaayo. Kati mmwe bwe mbate mubiraba eno ye yammwe. Naye abaana bali banenya nti taata wabeerawo ngo igwe osaakaanya usaakaanya. Mama, gwakola nga wakuwera gwa ku social media, olokuba bali ba smart wire bakuwereze 10,000 nova ku mulamwa. Inze nkyasobola okugamba nti mbivuddemu. Nete kitegeeza nti abalala tebaalwane. Kinkakatako okulikulutenga abalala. Nti obuyaaya lazima bwe bundya. Lazima obuyaaya badawa bwe banzita wakirindekawo katongole omulala. Ndekawo mu miransa nafu omulala. Gwoli awo oli mu nju yo tuddo wokinga mu miransa nafu. Kiki ky'okozeewo? Mulimu ki gw'okoze? Okutya tukutye. Ky'olina okutya kwe kutya kwennyini. Julius Katongole mu miransa nafu ayagala ennamba yange eri 0702 22 27 58. 0702 22 27 58. Ai Katonda kuma saba sajja Kabaka wa Buganda.